Southern Sudan etwennyamizza era etuyisizza bubi, kubanga kibi ebintu bino. Twamanya nti bwebateekako omukono wakati wa Southern Sudan, abaali balwanagana, Machar ne munne Salva Kiir, ebintu byali biwedde, kubanga Southern Sudan sitwagala gitunuulira ng'eggwanga etto, naye tugitunuulire ng'akatale Uganda keyali efunye. Okuyingira osasula $100, naye kati osasula $100 ng'ogenda kufunayo ki? Teri kirimu. Osasula $100, ate ne Sudaani okuddamu okuba nga etereeramu, ne baba amasasi gavuddewo, bajjewo eyo gye bayita walaga yaabwe ya $100, babenga bwonoova Empigi ng'ogenda Masaka, bayisa asobola okuddamu ne bapiiki. Endowooza ye, obuzibu obwava e Sudan, abayekera bano, basigale oba mutwalo yali abakulira Riek Machar yakkiriza endagaano y'okugabana obuyinza mu mirembe. Okweyamba akolera. Naye abayekera be bo tebakkiriza ki gabana buyinza. Kyobalaba yakkiriza nene bo bakyalwana, baagana okugabana obuyinza. Bo bagamba nti babagala baki bette bokka bokka bakutwale. Oba bagwawo bagwewo. Gabanyina nani? Oba bagwawo bagwewo, kubanga kati n'aba Salva eggwanga Kiir. litasa. Kati ye munamu Riek Machar yakkiriza okugabana obuyinza, naye ate bo tebawagala bugabana, bagala babufuge bokka. Kati obwo obuzibu, eyo ebayasi n'Abannayuganda abaliyo mu Sudaani anyiga bubi. Balaba nti amagye gaffe nti gali eri. Bajja kuta Bannayuganda baffe abatalina musango, ba civilians, olw'obuzibu bwabwe kusasula. Kale infact waliwo ne munange omu yavugera.